Ekintu kyonna ekirimu omujjuzo twagala okutegeeza abantu baffe nti kiba kisikiriza obulabe. Oluvannyuma lwa poliisi okuyimiriza olukungaana lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ku ntandikwa ya ssabbiiti gye tumazeeko, yavaayo bunnambiro n'abisambajja n'okubivumirira. Omubaka wa Palamenti atwala essaza lya Mawogola Great Namugga atutegeezezza nga poliisi y'eggwanga bw'etalina buyinza kuyimiriza nkungaana zino, wabula erina kulambika kwokka ate nga nakyo kikoze mu mateeka. Poliisi ya Uganda teyina buyinza kugaana Kyagulanyi pulezidenti wano okutambula. Obuvunaanyizibwa bwokka bw'erina kugezaako kuwa guidelines oba kulambika ntambula gy'alina kutambulamu, ate era nayo balina okugirambika mu mateeka, si kulambika mu kunyigiriza na kweyagaliza. N'oku kibiina kya mpisa nnyo, ensonga etutalaagisa eggwanga tutalaaga ku lw'abannayuganda. So tekibangako kigendererwa kyaffe kuteekawo mbeera yonna etataaganya ggwanga. Ono ayongeddeko nga gavumenti bw'esusa okutumbula obusosoze mu mawanga, ng'agamba nti agafa ag'amaanyi mu gavumenti soso waza bava mu bugwanjuba bwa Uganda, kyokka nga n'abava mu bitundu ebirala balina obusobozi. Nsaba okwongera okutegeeza bannayuganda nti obusosoze obuli mu gavumenti y'NRM be baana baliwo, munkolere omulimu gumu, mukole Pulezidenti Kyagulanyi kye yatugambye nti twagala nnyo amazima n'obwenkanya, muteekeewo, mulabise, mulage obutali obusosoze mu mawanga bonna obukoleddwa mu gavumenti y'NRM. Mujjeyo ebifo byonna byonna bye tukkiriza nga mutandikidde ku famire y'omukulu, abooluganda n'abazzukulu bonna abali mu bifo bye twalisuubidde nti byalibadde bibeeramu abantu abalase. Ono agasseeko nti Uganda esobola okutereera ng'abakulembeze mu bifo eby'enjawulo bazzeemu omutima gw'eggwanga ne balumirirwa abatalina kubanga ebyobufuzi si mulimu. Engatta n'ekyokugatta ebitongole bya gavumenti, bakadde bange omugugu gwa gavumenti mu administrative cost si munene. Ebitundu byammwe 7 ku 10 ebya bajeti y'eggwanga bigenda mu bitongole bya gavumenti kugula toilet paper, kugula toothpick, kulabirira abakozi ba gavumenti. Kote soke y'omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 sente gavumenti yasobodde kuwaayo misala gyokka, tewaweerezeddwayo sente zikola mirimu kuyamba bannansi. So ensonga zino zonna nga tuzoogera, nze ndowooza tukomyewo omutima gw'okwegala ogw'okwagala eggwanga. Politics si mulimu, ebyobufuzi si mirimu. Ono yeegattiddwako Dr. Samatiko Gordon Katendo okukuba ttoki mu nsonga ezitawaanya ekibiina kya FDC n'engeri obutabanguko mu kyogyo kiyinza okunafuya oludda oluvuganya gavumenti ya kuno. Chairman yabeera omukulu wa pate ate Secretary General n'akuuma ebiwandiiko. Naye parties nyingi nnyo okuviira ddala newe Tanzania zi CCM zaani eya Sudan zibeeramu nyintalo wakati wa party president ne secretary general, olw'ensonga nti abo bombi baabalonde nga baalondebwa bantu nga buli omu awulira amaanyi agalina era alina n'obuwagizi. N'olwekyo bano balina kuba nga batuula butuuzi ne bateesa ne batambuza obulungi ekibiina. Kino kikosa ebyobufuzi bya Uganda, kiraga nti oboolyawo ab'ebibiina by'obufuzi tetusobola, ate naddala ebiri ebivuganya gavumenti abantu abo ne bagamba nti oba tugamba nti NRM eremereddwa naye ate ne bano abaagala okujja okugisiguukulula beeyisa batyo.